medicine. Arali. Boya. Twagala nnyo okukeera twambale tunyume. Twagala nnyo okukyusa engoye eza kabi. Twagala nnyo okubanga buli lugoye olujja yeffe abaliko. Bangi twambala ne tugula na zino mmire empanvu osobole okweraba omubiri gwonna. Mukyusa abamu enviiri ng'okyusa wiivu ku wiivu enkya n'eggulo. Abaye byonna obikola naye amaanyi g'oteeka mu kukola ebintu ebyo gateeke mu kukyusa empisa zo. Tulina empisa embi, twefuula bannantagambwako. Bannange tujeeyita naye ng'abajeeyita talina kyali mu byeddala. Palapase mungi okukanga, okutiisatiisa, twogera bye tutali. Tutandise okwewaana, okwepampalika, okwerijja. Abange leka tukole nnyo mu kukyusa empisa zaffe kuba enneeyisa ennungi yetuleka mu bifo mwe tubeera. Togenda kubeera wantu omalewo bbanga nga weeyisa bubi, bajja kugoba baleete omulala. Jjukira waggulu w'omumanyi wabaayo omumanyi, naye empisa engeri gye tweyisaamu yeesinga. Nze liito jjo, bannange nankyusa mpisa zange mu buli kyenkola. Nava ne mu ku bleminga bannange buli kimu nkyeteekako, ngamba kale singa nakiraba ne mugamba kale okikira. Instead of okubleminga ye nkyeteekako, ekyasinza otuleka mweni embeera ey'okuba nga twagala kukyuka kwe kuwaayiriza n'okwekwasa. Leka tulekeraawo okwekwasa tukyuse mu nneeyisa yaffe. Kyakabi yenze geta divisor liko jo ku kyempisa sina kyenyogera kubanga nange njagala nnyo abantu ab'empisa, saagala bachatichati balipiriiza okuba njogera wano ku TV bakumpewo nga byenjogera bifu zoziina empisa olinaalinamu niyo mala n'ogira oba nezikulya n'obuukako nga ndowooza ogize obugundi. Naye nga zo wandibadde nazo muganda wange era nkusiima nnyo lityo kutwiso tono twolina just wakuba nti omala n'ogiramu guliko bosi nayo ayedi la green yandibatala.